Dave and Sandra. Obuzibu bw'alina buli ku Dave ne Sandra. My big problem Obuzibu bw'amaanyi ennyo and Sandra. Dave ne Sandra. You talk to Njagala ogambe mutabani we oyo. Kati Lodi yali yeebase, yawulira bamwogerako. Gwonjogerako ki? Omulaba? My big big You don't need to fight. Temulina kuyomba. Kiki ekibasumbuwa? He's talking about. Anjogerako annemesa n'okwebaka. Njogerako ki? My sons, But you must leave me. I have. Kati kumbe Patrick yamanya. No matter Batabani, happens, we have to kabibe bitya, tetulina kuwa kukyankala, tulina ba Sandra, yes, Dad, I love Sandra. And what's wrong with it? Sandra mwagala, kibuzibu ki obuliwo? Those two. They are my Golaba ono. And Sandra. Dad, to talk to your son. Gamba omwana wo. Dad, Yes. how is he concerned about Sandra? Kakati bimukwatako bitya bwe mba nyagadde Sandra? Concerned about Sandra? Eh? I don't mind about what Sandra is. Whether she's a ghost, Nze sifa ku Sandra kyonna kyali. whatever he talks about her. For me, she's the one I want me for the rest of my Oba afaanana atya, nze gwe njagala obeera naye obulamu bwange obusigadde ku nsi. My son, He's lying you. Gwolaba oyo alimba. Listen. Batabani, From my opinion, okusanga bwe ndaba, the decision has to be from you. Yes, Dad. Now what? Okusalawo kulina kuva eri. Whether Stella Kati ono bimukwatirako wa? is a sister to Sandra, Oba Stella sister wa Sandra, tekigaana ono kubanga amwagala. Eri famire y'abasandra, senga ate taata naye yamukwana. Just go ahead. Dad, Genda maaso amma taata gwasinga namuwa akafumito. Genda bugenzi mu maaso, sister wooli bannange. To go and visit Stella That Sandra's doesn't sister matter. It doesn't matter. Kati aligenda atya okuba nga akyalira is my Siteera ng'ate you know, brother. Buladi naawe nta n'okunta tonne. Kati Lord Patrick ye kyeyali alowooza tebasobola kwagala baluganda va ne wano kirabe namukanyuki. Naye gwe Buladi osindikidde ki? Tebatandise ate okwagala okulwana. Batabani, batabani abagambye kabe buzibu nga buli butya, temulina kubeera nga mwawukana. Wrong side of this fight. Stella, please come out. I need to tell you something. Tuwulira agamba, "Stella, vaayo nyekubako kyeggamba." Sir, can you believe this really? Okkiriza kino amazima? Sir, do you believe what I saw? Okkiriza kye nalabye? Precious I saw. amanyi nti ono Siteera ayagala Dave. Found your sister kissing with Okimanyi nasanze sister wo Sandra ng'anywegera Dave? Okakasa? my two eyes. N'amaaso gange aga nabalabye. Telling me. Stella. Kakasa by'oŋŋamba, Siteera, sirimba. Them with my two eyes. Nange bulijjo mmanyi mulokole nnyo, naye namulabye nga beenywegera ye ne Dave. Kali kano kanyiize. My dear. I will. Stella. Olina bbaako kyokola kuba nkimanyi omulenzi omwagala. Siteera yagamba ngenda bbaako kyenkola. On the road. Ku kkuba kwennyini ono yajja. Precious ki tombuuza, naye ennugu engeri gye baamugaana kati boonoonera ono gwe baagala bonna wamu. Ate yagamba oba ate yamukoze ekyoli ono n'amusoza n'ayitawo. Twadda mutabani Patrick. Yes, Dad. Wanyi taata? Goes well. I would like you to follow your brother Dave Bwe biggwa bulungi, because there is no future in nandyagadde onnyambe ku muganda woono Dave, kuba nkimanyi my point. wano kaalo kanyanya boyi, tewali future. Okiwulira? So Ajja siranira wano omutwe. on with all our plans and what I told you to, I asked you to do. Dad, Taata. Son, Aha. like I told you, just to be patient. Mbu nga bwe yamugamba, njagala obeere ng'ogumiikiriza. Very soon. Era buli kimu kyonna ajja bba akimala bulungi nnyo mu bwangu ddala. But Abadde amugamba yeesibe ku mukulu we baddeyo bonna mu kibuga. Gwe Dave. Dave, Dave, come back. Jangu komawo. N'atambula yakyuka n'adda. Can't you see that we are in the middle of discussion? Tolaba tuli mu masekati ga kwogeramu? Me to be here, Dad. Toŋŋambye mbeerewo, ate oyagala mbeerewo. You call me. Wandibadde oŋŋamba nzije. You're comfortable with your son. You don't need. Oli bulungi ne mutabani wo, nze tonneetaaga. Dave, Dave, first come back. Abaana batandise okuleeta. Come. Jangu, batandise owalagana. Dave, Dave, what is troubling you? Ki ekikulumya omutwe? You can easily talk. Yambuuza mbuntu ng'amugamba osoyinza okuŋŋamba kyonna ekikulumya omutwe, tomanya nyinza okuyamba. Ate bagamba omukadde ewaddugala we wabeera walaba. For sure, Dad. Taata, amazima It's like I'm kiri nti and I have nothing to say now. Because I came here, you told me you wanted grandkids. Najja wano noŋŋamba oyagala bazzukulu. Like you're going to get those kids from here. Patrick does not help me. Even you yourself, you are always Kyokka ate ono yaŋŋamba nti ali nnyamba, tannyambye. You want me? Oyagala nkuyambe ntya, eh? Don't need your help anymore. Sikyetaaga na buyambi bwo. Kali yali amanyi Patrick My son. anagazaako muyamba ku mukazi yenna gwali bwayagadde, wabula musaatu atoba yekka, kyokka akalo takamanyi kakkana. Let me try to explain to you. Kankugambe kino. You have the credit to stand on your own. Agamba naawe osobola obeera ng'obeera weka ng'okwana. Hang on. Omanye okwana kuba kuzibu. Things, things of this nature. Ebintu by'ensi. Patience. Kwegamba obeera ng'omalako nabyo byonna. Must care. Olina bba mugumiikiriza. So just insist. Ng'oli muntu awuliriza. But Dad, how Naye taata, can I be here? I came long time. I'm at the village here. I yagamba namala bbanga ki wano? business. I left. Ŋŋenda mu wiiki 2 ndi wano, naleka emirimu gyange, naleka amaka gange. Gwe soogera naawe ka. Why can't you go to Kampala? Lwaki oddayo e Kampala? Dad, Taata, will for him. tomuddamu agende, ye yakima ki wano, atandise okunnumya omutwe. All your things. Why can't you Genda eri ebintu byo. your house, your job, your whatever? Genda mirimu gy'omu maka go, saagala. I've not started stories with you, man. Sinatandika. The door is open. Oluggi luggule. Man, don't miss. Boys, Tusaagala ondeeteko obumpi bwo wano eno. Hey, has gone too far. Manyi kwegamba abantu abampi boyi. Jeopardize our relations. Daddy. Taata, Because I'm short. olw'okuba ndi mumpi, I can, short. I Who can, told you you're I can short? show him. Atandise okummanyira. Sirowooza olw'okuba ndi mumpi kijja kitya. Mulowooza abampi tebaba na magezi? That's why you want to be Oyasama yasama wano because you're short. You talk. I planned for you business. Go and work. Nakuyita wano nga nfunye omulimu n'ogaana okujja. Saagala mirimu gy'obeera e Kampala, nze sisobola puresha z'e Kampala, tonnyumiza. Show me some kind of respect. Banange, munteekemu ekitiibwa, ndi wano ate muyomba nga- mwe batabani. Idiot. Please. Sirisa ono omwana wo omutumbaavu, tonvuma busiru. I will show you. Nja kukukutimpula. I will show you. Nja kulaga sho. Try, try. Ddamu onkwateko. Kakati Devu yasoberwa. Your son. I don't get. Gwolaba ono Patrick yali yalayira okuyamba Devu You know ku mukyala yenna gwalisongamu nti ono. what a feeling because you are not of the same man. He's always treating me bad. Nze nkimanyi olw'okuba tutuzaalibwa mama y'omu. Dad, talk to Kyova olaba but yogera n'omwana wo. Taata y'omu naye baali baawula bamaama. you I will show. Ndi kumpi kukolako, ogenda kunkola ki? Eh? Ogenda kunkola kyonkangakanga n'amukwata malaka taata. You want to Ye munafu kati bw'ababeera bamunyweza ayagala okkanga Go to your room. n'agambirawo amantaasa gwegenda gyosula. Give me some Manyira oli guwanvu nga olusolo byo tolina mugaso. Lodi agambye olw'okubanga twawula bamaama. One thing. Sit down. Dad, Taata kakkana. One thing. Addemu ankooneko ate onsanze leero ndi siri mbu leero amusanze ali sitede, teyayambadde zirwana kale nojja okalaba obumpi. Kampala, job, job. Anyumya bikampala bye mulimu mulimu, tanyumiza mirimu gye. God. Yasiriwazibwa omukazi, teyagala va kumpi waali. Amen. Kale mutandise okuyombera bakazi abaana bange. Sandra. Gwe Sandra, Stella yajja eri Sandra. Onjagaza ki mu bulamu bwange? Sandra, did I tell you? Nagamba ki? Namusukuma. Sandra, I'm talking. Gwe Sandra, njogera naawe. Stella, what's your problem? Buzibu ki Stella bw'olina? Dev. Ki kyoyagaza Devu? Sandra, Sandra, I told you he belongs to me. I'm sorry. Nagamba oli wange. Are you done? I'm Omaze omaze byeyogera gwe nkyakubuuza. Stella, I Stella. I'm not saying Dev, okay? You're not Nagamba Devu simwagala. quick. Kakati Me, I don't. tojja yitawo, nze naawe bimala kuggwa. How many times will I have to tell you I'm not saying Dev? Mirundi emeka gye nyina okunywera nti Devu simwagala? Nviira, yamusukuma. I'm not in love with Dev. Oh, Simwagala Devu, okiwulidde? N'alugala oluggi. Ekyaddirira atwadde eri kalevu ng'ajja kati yeebuuza genda konkona atya, yeevamu n'alukoona abeeno azze kwana nno yenna amasinika n'azubaazuba bawo mpola. Kati waliwo yali ava ku luggi ku luzzi kimazi, lindako nzija siteera ye owaayo oluggi olukonkona oyagala dumenya, yamuggulira. Ogamba ki? Told you it's you I'm calling. Dave, give me a hug. No. Nsooka ompa akafumito. Teri kafumito, size laba gwe. But it's you I love. You're mistaken. Olina kikyamu, nviira, nzize laba Sandra. I'm not you. Yakasawuka eri. You hate you You pay for it. Ojja kisasulira. for it. Nga nkisasulira nti osirwa ogenda kunkola ki? Nezino omwagala nakusukuma eri mu bimuli, aba ategeera atya? Yajja ayita Sandra. Sandra ali eno mbisagazi. Sandra, ate ani ampita? Sandra! Gwe Sandra, nyabo. Sandra! Devu ne Devu bakaba alinawo ente, kati yalabirira giwa bisagazi. You can't. Wekera ki wano? Dave, what do you want to do? Onjagaza ki wano mu maka gaffe? You think I'm in the wrong place? Olaba ndi mu kifo kikyamu? I came here to see you. Naze kulaba. Dave, please. Olawulira bimutamye. I came here to see you. Naze kulaba. You just sit there. Dave, my aunt is inside. Yeah, Senga ali munda eri. inside. Watya nga akulabye? Talk. Oba ndaba andabe, nze siri mubbi, okwagala sazza musango. Like, I don't want my auntie to hear all. Yagamba tolekana, sagala senga abe ng'awulira. Dave, let's go outside. Kale tufulume ebweru. Yamukwata ku mukono n'amufulumya ebweru. And Kandi nga wayise akadde, Stella agamba senga I want to say something. nakyagala okugamba kyogere. Dad. Sandra, let's Muleke ayogere. no, let her Sirika amale okwogera ekimusumbuwa, gwe kakkana tuwulirize. bad girl. Agamba manyi ndi bad girl, ndi muwala mubi ewaka wano. A bad everything. Era mbadde nga nkola ebibi. I come to realize that I'm not behaving well towards you before, yet you've been there for me. You've showed Yagamba babadde babeerangawo ku lulwe, kyokka ate nga ye yeeyisa bubi, omutuma amazzi n'atagaleeta. Agamba njagala munsonyiwe. Hey, you're sorry. Alinga alaga nti yeekubye mu mutima. I'm not a bad girl again. Era akimanyi muwala wa mpisa mbi ye. Sandra bw'awulira yasembera kumpi. Good, you've realized all your mistakes. Omanyi bagamba Hurts me when ebiseera ebisinga Katonda agamba ne Kristo yagamba ffenna tuba baana, kobe ng'oli malaaya, like each other. kobe ng'oli mwonoonyi. Come here. I like you. Nze nkwagala era siri munyiivu ku byonna byebadde ng'okola. Thank you. Yabeetondera bamusonyiwe, tagenda kuddamu kweyisa bubi. Let's just say some prayers and go to bed. Katusabe tuyingire obuliri nga tebennaabaka. Tegula bintu mukadde kano twadde eri Lord Patrick. Bamanyi abooluganda badde bayomba jjo kulwana, kyokka kati bali mu muziki abojja guno ogwa raagi ate osamba namuli omugere. Naye gwe Deeva oba onjagaza ki? Najjayo aga Trevor n'akoona n'ateeka eri, nagambye kese bitreyo ketulaba bali kumulangira Suna kyabakola tabali bulungi. Can you stop that? Kirekeraawo ekyo, eri gye kali katooka akalinako effujjo. Oh, Dad. Yeah, it seems my boys are happy today. Baaba leero taata yajja, muli mutya? Your happiness. Baana bange, olwaleero nga muli basanyufu nnyo ye. Dad, Eh? Yes, but Taata. finally today, Leero the search is over. What okunoonya kuwedde. insinuate? Kikyotegeeza? Do you mean you have given up? Kyogamba opoye? What I want, I Teri musajja apowa ku mukazi yenna. Nze njagala bazzukulu, saagala opowe. Bw'abanga gwolowooza gw'olizaalamu, mulemereko TV ng'agijjako. I finally dump on who her now. What are you trying Gye byaggweredde, kirabika kyawedde kuko kali kannakyala. With the search? What? What No, I want Dad, are then- grandchildren. Then I wouldn't be happy, Dad. Come on. Sandibadde musanyufu singa ate I finally kireka Sandra the girl of my dream. And today leero mbu she says yes. Yakkiriza omuwala gwabadde ng'alootako. Kyova laba tusanze tuli ku mulangira Suna kyatukola, atunyola, atuze eno, atuze eri. Yes, Dad! Kyakabi mutabani, ate saagala mwebake tulo, abazzukulu njagala kumukumu. Laba nno Patrick. Even me, Nange Dad, taata, soon mu bwangu ddala you're going. Ogenda funa abazzukulu b'otamanyi muwendo. Awo nno baana bange munsanyusizza. Bamusuubiza naye teri n'omu yenna oba yafunye na chance ya lubuto. Oh. Yes. That's good, that's good. Yeah, yeah. Sit down, sit down. Let's do that. that. Mutule wansi, mutule wansi. Bring the bottle of wine. Leeta, genda wali eri ku dduuka oleete ecupa ya wayini. Kitala wayini ajja kukola. Stella, are you sure, are you sure about this? Yeah. Kakali bano nga bagenda okusaba, Stella yasaba mbu yaba asabisa olwaleero, yaba asaba essaala. For this day, I thank you for our lives. I thank you for the wisdom that you give to us, Yeebaza byonna Katonda byabadde nga abakolera. Food that we've eaten. Heavenly Father, bless everyone who is here, especially my auntie and my sister. Yeebaza nnyo bano abadde babeerangawo ku lulwe, naddala senga we ne sisita we Knights Sandra, and angels that they make it around, ng'agamba be in the akimanyi our rooms and our beds. alina omugaso eri Katonda, era nga bw'okimanyi kwega buli muntu ku nsi abeerako n'omugaso gwe. Agamba Katonda amufuula ekyokulabirako, In heaven, abe nga amukolamu ebirungi. kingdom come. Yasaba essaala etasuubirwa kuva mu Siteera. Bless this day our day of bread and forgive us our trespasses as we forgive those who sin. Ne bakomekereza nga basaba ekitaffe li mu ggulu, But deliver us from evil. Amen. mu Yesu Kristo, amiina. Bakabonero. Stella, that was awesome. Banaye, ngaosaba essaala eyakabi adde mulijjo mumanyi simanyi kusaba. Sula bulungi senga, sula bulungi. Luli ebyasula bulungi nga tabyogera nabyogera. I hope it's going to be like this forever. Kyogamba kigenda beera nga bwe kitakadde konna. I'm not happy. Nsuubiza toddemu kweyisa bubi. Bangi bagenda mu kyaki n'omusanga nga yatudde, naye nga boy ekawungeezi omusanga mu wisipa. Celebrate because I've been a bad girl and I'm a good girl, so we should celebrate. Nti katagenda kuddamu beera muwala mubi, agenda beera muwala mulungi. Budde bwakire bweru, embwa zibogola, mbwagenda kuleeta ku kyakunywa. Kakati nga ze yasokera ku bbali eno kacupa ka Island mineral water nga akafuna, kumbe mu bbeera alina kye yalinamu. Alaze ssenga nti takyalina mbwa, wabula omugala ono kireka ayagala kutta muganda we. Naye nga bino byonna byaki biva ku mulenzi yakaise the betrayal. Ketulaba Jim the Indestructible nga bulijjo yateekamu kanywe okawulire, naddamu n'akweka mu bbeere, n'akwata akacupa ka Island mineral water n'ayiwa mu giraasi, kwe kunyolanyola mpola. Yakikola n'obwegendereza. Kati bwe bamusinkana ng'afudde enkeera, senga tayinza gamba nti ate ono eyabadde ayogera obulala ennyo yayinza obba nga yeyamugyewo. Wabula twalengerako n'ekirooto Sandra yalootako Stella sister we ng'amunywesa amazzi omugjawo, leeta giraasi. But it's too cold. Naye nga gannyogoga nnyo. Me, I've been a bad girl, now I'm a good girl. Manyi kati ngeri gye mbadde bad girl, kati ndi muwala mulungi. Kyaleese kyasobodde nywako naawe. Aa, malamu nze mnywedde. Kumba amugamba yeemaliremu akatwa konna. Nagamba 079 65 33 0. Tonic Films Energy Center, Tonic Films Mukwana Arcade, Energy Center, edduuka liri 65. Tonic Films, Jimmy's Production the Indestructible. Ng'amazeemu egiraasi yadda mu Bible, naye nga mukazi wattu anywedde akatwa takimanyi. Basula na bombi ng'amuyita setinga mpola yakayisa the betrayal. Naye kano katundu akasooka, akokubiri tujja bba tukalaba mu bwangu ddala. Beebika mpola essuuka.